Kubalaza ya sabiti eno bawanyondo bakoti. Ngaba yambi wako polise Hoima, Kigambibwa nti bafune ekiragiro kya koti. Okusengula abantu abagambibwa nti besenza ku ttaka lya Joshua Tibagwa. We have gone to several offices. Our files are everywhere. Land protection units. Gano ge gabadde amaka g'omukadde omyaka ensanvu. Era we twogerera nga tayina we yege kaluba. Baagasaanyizaawo nga Kigambibwa nti waliwo omusiga nsimbi ayagala okuteeka wano ekkolero. Baateera enju, baagimala, baatema amabaati. Namukadde ono yayise ku lugwanyu bawanyondo bwe bakkakkanye ku nnyumba ye ne bagikoona nga mwali. Bayendeyende kugwa ngamba bojo mutanyita. Ebintu ebirala ne babitwala ne sente ze ne bazitwala. Okweleka kimu ng'omali erisasi ebayireho nanyo onyafuna. Ebiti bini okweleka ngo amasasi gabayireho. Abantu abali eyo mu lusanvu okuli abaana abato ne bamamba babwe kati basula bakukuladde nga lumonde mbikata. Kuruga na ijo omwana atali obusinge kanda karara n'enzara. Tunabuusi ya misiri tukubona bona mukama. Emmere yabwe yasaanyiziddwawo era n'ebyagi omuterekebwa emmere ne byokyebwa. Byonna ebintu byonna ne babisaanyaawo matooke jaaka. The Anani Ugandans, most of them from Congo. Robin atulaze ebiwandiiko ngagamba nti ekyapa ku ttaka lino baakifuna mu mwaka gwa 2012. It has been a ranch since 1972 up to 2012. Kyannaku nnyo okulaba abantu bano bonna nga tebakyalina we basula. Kati Global Rights Alert evuddeyo ng'egamba kino kyakolebwa era kimenya mateeka kubanga abantu bano bali ku ttaka mu mateeka. Abantu abo nze nayogerako nabo bali bagamba ffe tuli beetegefu okugenda naye batuweeyo ensako. Abantu balumiriza nti omumyuka wa RDC Ambrose Mwesigwa yadumidde poliisi yasaanyizaawo ebintu byabwe. I was in touch with the people that were carrying out the eviction. Nze nga RDC samusindiseeyo nti agende mu maaso okola ki? Okugobaganya abantu ku ttaka. Ekyokubiri era tiyansiibudde nti agenda okugobaganya abantu ku ttaka. Naye kisinga okwenyamiza okuba nti ate ffe abandikuumya abantu baffe, ffe abakulembeze, ate ffe twetabye nabali okubatulugunya. Bagonza atubuulidde nti kino kirimu abanene. Bali eyo Kampala eyo wammwe eyo gye mubeera basajja bakulu. Naye tuli boogerako ebiseera nga bituuse bwe kiba kyetaagisa tubamanyi. Nampaka aganya bw'ati mubuulira. Gye buvuddeko abantu 7 be basengulwa ku ttaka lyebuseruka ewagenda okuzimbwa eddongoserezo lya mafuta. Jingo Francis, NTV, Akawungeezi.